Akuwa tia gas omulala batandisa tia gas ata aseka ali sprayinga aspreyinga okuyira kukamula ali mu maaso nibano abasajja bakutte nno omuntu gwe batamanyi bweba obuzibu ampuliriza saawa zino zennyini bafuyira kamulali munamawulire bamufuyidde kamulali mu maaso munamawulire afuyiddwa kamulali mu maaso saawa zino genjogerera munamawulire owa tvm munamawulire owa tvm munamawulire munnamawulire wa TVM saawa zino tugwe twogerera munnamawulire ampuliriza wano wetuli saawa zino ku ampuliriza wano wenyini ampuliriza ku KI mukulembeze au wano wetuli wenyini ku polisi tebategedde nti bakutte a general secretary owa kibiina kya National Platform ate nga ye DVD Louis Lubongoya tebamanyi nti ye Sir David kwatakwatatwazikutte bwenzi nensonga lwaki yanguwa kampuliriza yeno embeera eriwo kampuliriza amwanyinaze ayakatuuka toli wano aku polisi yenna teete ensonyanyange balemye okontolina naye balowooza bakwasa mateeka uniform tezita abayamba uniformu kibadde kitya lubongoya bamute bagenda muta bokka bokka bamuyisizaawo abudo wabudi simuyinze yakolaki wakuwatiyagaampuliriza yeno embeera yennyini eriwo saawa zino tewali saawa zino ampuliriza mwanyinaze simunawandikikute abudu simuwandikikutte bwoti bajja kusipootinga bwewa obuzibu era nti bakutegeera wano kyangu naye awo kirabika gunakamafurekakaina mayinja sitegere nategeera mpuliriza mwanyinaze yeno embeera eri ku poliisi yenateete abasiri sitegedde yeno embeera eri wano kweno poliisi saawa zino zennyini amwanyinaze omulungi ampuliriza just weekuumireko fe tujja kubeera tubaweereza mu rabadoga stylo honorable nyeko wemakindi abantu bangi bafutusoja bangi webali saawa zino zennyini abantu bakubiddwamu tiyagasi batandise dda okukuba tiyagasi batandise okuba struggle batandise okuba paper spray yeno embeera eriwo saawa zino zennyini owomukwano ampuliriza
sisobola kubera anti okulimba naye bakutte right honorable secretary general oyonga gwe bayita David Sir Louis Lubongoya nja sagala kulimba omusango gwe bamvudana nze nga KI mukulembeze olunaku olwo lwonna obanga ojjukira video zonna ezakwatibwa nali mu motoka ya Sir David Louis Lubongoya iye motoka ya Louis Lubongoya nze ngom ayogera sawa zino gye nali mu yes nange banjagala because bangambye dase tulitaala ati naeze bitabigenda kundisa kana nange just ndi mukwebereramu chovola wanga lero kamera ya lero njikutte murabadaba kamera njikutte murabadaba njikutte mu buwanvu neera gwampuliriza olaba ekifaananyi ekiriwo kamera njikutte mu buwanvu nange bangambye nti banjagala nembabuuza kiki kye twakola kati njagala nkunyumiza gwampuliriza olunaku olwo olw'okulonda njagala nkubuli njagala kubaka mukono